Nkwe yanzi zanyo, mkwano gwange gwara bulutimbe ola KSO. Kadde no kachalika waka, ngatukutusako ensonga nga bwezifana n'okuvaako mu bitundu bya mawanga agenja ulo. Eranga n'obudde buno njagala kutwalako mu ddwaniro gwanga lya Ukraine. Okulaba, engeri y'abasajja b'eggwanga erya Russia, gye bakyagezaako okubanga batakulatakula defense z'amagye g'eggwanga lya Ukraine. Wano wonna jjukira tubadde tugezaako okutunuulira ebitundu ewali eddwaniro gamba nga Ekubye. Ukraine gyegamba nti Russia erafuubana nnyo okulaba nti ekitundu ekyo esobola okuddamu okubanga ekiwamba. Naye kati twagala tuve Kupiansky tugende mu matwale ge Kharkiv, kubanga amawulire getufuna okuvaako side walire e Kharkiv, sebo abasajja ab'eggwanga lya Russia batamye. Abasajja ab'eggwanga erya Russia batanudde sebo okutuuka okulaba nga balumba ebimu ku bitundu ebiri ku boda eyawula abasajja ab'eggwanga erya Ukraine n'abasajja ab'eggwanga lya Russia. Kankujjukize nti obuvanjuba obw'amambuka ga Ukraine yewala ekitundu ky'e Kharkiv. Akati ekitundu kino kye Kharkiv era kye kimu ku bitundu ebisalagana n'eggwanga lya Russia. Okitegedde ekimu ku bitundu ebisalagana n'eggwanga erya Russia akati Kharkiv naye kwali. Kati waliwo ebyalo ebirinaanye boda wakati wa Russia ne Ukraine, eby'omusajja ow'eggwanga erya Russia byalumbaganye bubi nnyo nnyo nnyo. Ebya ddala bwe kuba kulumba nkiddamu, omusajja ow'eggwanga erya Russia alumbye na mutima. Era wakati mu kubanga bw'atyo mukwano gwange alumba na mutima, akadde kakalubiridde nnyo ab'eggwanga lino erya Ukraine okulaba nti basobola okwetaasaako obulumbaganyi buno obubadde obw'omugirano obw'abasajja bakulu ab'eggwanga erya Russian Federation. Amawulire gatugamba nti ebyalo ebisinze okuba nga bikoleddwako obulumbaganyi aba Russia bibadde bibiri, nga ku bino kwe kuli kye bayita Udayi ne kye bayita Veteran Army. Veteran Army by'ebitundu ebyo ebirinaanidde ddala ensalo n'eggwanga lya Russia mu gutundu ogwa Ukraine gwe bayita Kharkiv. Kati okusiira ku staffu y'amajyage eggwanga erya Ukraine, abasajja bakulu bavuddeyo ne batuuka okubanga batunnyonnyola. Bagambye omulabe mu kusingira ddala yeeyambisizza bikompola bya mmota ebyo bibadde biyitirivu nnyo ssaako n'ebbomu endala, n'atuuka okubanga alumbye ebitundu bya mirundi mukaaga. Yadde nkugambye nti okusinga biri ebyalo ebibiri bye bisinze okubanga bikoseddwa nnyo. Kati waliwo ettundutundu lye bayita Silobozansky. Kati wali ebitundu Udayi, Sitrecha, Ohitseve, Vovuchansky, Nestorone, Chorone, ebyo byonna gutundu baguyita Kharkiv gye biri. Kati ebyo omusajja omurussia byalumbye. Visit time ekibadde ekyenjawulo, olutalo olutambula okimanyidde ddala bulungi nti Russia erumba naye ng'esinziira mu Ukraine mwennyini ate okulumba ebitundu bya Ukraine. Ne basinzira Donetsk, Luhansk ne balumba. Naye ku mulundi guno Russia esinzidde mu Russia munda n'eryoka erumbagana ebitundu bino ebya Ukraine mu Kharkiv n'ebisesebbula mukwano gwange nga bw'okitegedde. Kati wakati mu kubanga babirumbye mu nnomba ennene efaananako bw'etyo, munnange Ukraine emalirizanga erina okubanga yeebeereramu egezeeko okutondawo embeera eyinza okubanga bw'etyo egitaasa ku basajja bano ab'eggwanga lya Russia abakoze mukwano gwange nate operation gaggadde etale si kimu amagye ga Zelensky. Amagye gano batugamba ebitundu ebirala ebirinaanye wane Kharkiv nabyo tebabitalizza basajja bano aba Russia. Ekitundu Mastivuka bakikubye, Kucherivuka bakikubye, Kaislivuka bakikubye, Berestov bagikubye, Kovalivuka bikubiddwa. Nina okukkiriza mu mutima gwange eri gwe alaba KSO nti ebitundu bino byenjogeddeko biyinza okuba ebipya mu matuugo, nga bulijjo twogera bitundu birala bino obadde tonnaba kubanga obiwulirako. Naye kati njagala nkutegeeze mu butongole nti omurussia bw'atyo bw'akikoze ng'alinga alagana ye agezaako kati okugaziya eddwaniro. Owa Ukraine wabanga yalubala olutalo nti kaalugaziye okuva mu maserengeta paka mu mambuka, kati n'omurussia akulaga nti naffe kati offensive operation tutandise okuzikola nga tulumba bubi nnyo. Kaakati abasajja batugamba mukwano gwange
Nti oluvannyuma lw'okukola ekyo amagye ga Ukraine gasigadde gali kugamba ku bwerendo bw'ekika ekya waggulu kubanga General Staff ey'amagye ag'eggwanga lya Ukraine etunnyonnyodde the probability of missile and air strikes throughout Ukraine remains high. Emikisa gy'abasajja bano okuddamu okubanga batulumba bubi nnyo okuddamu okubanga batuzingako bubi nnyo emikisa egyo giri waggulu nnyo era nga kati batugamba nti basajja bakulu wabaddewo combat engagements za mirundi ya makumi abiri gye beesanze ne batuuka okubanga bakubagana ebya nnyo wakati w'amagye gano ag'eggwanga erya Ukraine n'amagye ag'abasajja ab'eggwanga erya Russia. Kakati Ukraine egamba kino kibatadde mu mbeera nga kati mbikwekwetwe bakula oba mu lutalo lwe balimu basipendinga kinene nnyo batugambye nti kati basipendinga kinene nnyo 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 sente nga mbutufu temanyi we zigenda kuva weewaawo amawanga gano amalala gasobodde okuba nti gayirawo Zelensky omubiri naye obwetaavu bunene nnyo n'okusinga ky'olowooza kankuwa ekyokulabirako abasajja bo bennyini ab'eggwanga lya Ukraine batunnyonnyodde bagamba batya one day of war costs $100 million Minister of Defense ya gwanga lya Ukraine yatugamba olunaku olumu bwe ruti lwe balimu olwaliro mu lutalo buli lunaku beetaaga miliyoni dola kikumi okusobola okutambuza eggwanga buli lunaku beetaaga obukadde bwa dola ngambye kikumi sente mmekezo mukwano gwange miliyoni kikumi omugagga bwatu bwatubuulidde aba Ministry of Defense ey'eggwanga lino batugamba supplies from volunteers since the beginning of the full-scale invasion have accounted for 3% of everything that comes to the front okitegedde bulungi nti bw'otunuulira lwakiri bano kugamba abayambi abayambi abeewaayo nga bannakiwa ne bagamba katugezeeko naffe okubanga lwakiri tuyambayambako nti bisatu ku buli kikumi byebyokka ebasobola okubanga lwakiri bajjuzaawo awo kati nno bano batugamba nti the army is actually provided by Ukraine citizens who work and pay taxes abantu baffe abo abakola ne tubaggyamu omusolo kati omusolo ogwo kye kimu ku bituyambiddeko ddala okulaba nga tukyasobola okubeezaawo olutalo luno kubanga abayambi bano betuyita abavujirizi abasinga obungi batuvujirira na byakulwanyisa byennyini oli nakuwa muzinga oli nakuwa bikompolo oli nakuwa tanka takuwadde sente kyovola banti baali basaba EU European Union omanyi waliwo sente nayo zeegaba sente ezo sikugaba na bugabi abazi bawola naye ne bakuwa ebbanga nga ddeneko nti Ukraine tukuwadde obukadde bwa dola 15 trillion tukuwadde biri oli tusasola emyaka 40 kitegedde kati baatuuka okubako sente aba European Union zebakwata nga sente enkalu nga Ukraine bafukamiridde bagamba twetaaga okusasula emisaala gy'abakozi abajaasi bennyini okubeera motivated bakube mondo beetaaga okubanga kasalale bakafunye nga mu nsawo mulimu ekirimu era ne batandika okubawo ku sente naye kati olwaleero batugamba kasente kakendedde asooka tinga nezino ziva musoro gwe bajja ku bannansi b'eggwanga eryo asize ziri awo nti mpitirivu nnyo ddala ezinza okubanga zimala buli bwetaavu bwonna kakati kibavudde bavaayo aba gavumenti ya Ukraine ne bagamba omurussia ayinza okubanga naye kati afuuse engumya mutwe mwe mulowooza nti kamukole ABCD okumunafuya ate ye n'akulaga nti mambo bado tebinnaggwa kye kino ky'olaba nti obadde okyamulowooleza kalisoni omulowooleza Bakhmut omulowooleza kupiansky kayitunuulira ebitundu byalumbye e Kharkiv gyabadde tebasuubirirako n'akamu n'akettondo nti naye omusajja omurussia ono ayinza okulaba nti atunuulirayooko obwoliyo mu kiseera kino embeera y'eddwaniro bwetyo mukwano gwange sofa bwekyatuusa olunaku olwaleero kannyongera okuba nti nkusiima olw'okukkiriza okuba ng'otambula naffe ggwanga lya Ukraine.